Mu mawulire g'ensembyeyo okubeera nga mbawa mbategeezezza ku kiwandiiko ekyafulumye oba ebbaluwa ng'eraga nti olunaku olw'enkya wandibeerawo okutaataaganya omukolo gw'okuziika omugenzi Ssegirinnya. Era ne mbagamba nti twalabye n'empuuga ng'agenzeeko kkabire wa Lynskin. Bwe baasembayo okusinkana ebyaliwo mwabiraba era n'ebyali mu nkuuka mwabiraba. Wabula eri ku mukolo ogw'okuziika ebivaayo biraga balabudde omuntu yenna anajja n'ayagala okutaataaganya okuziika kwa Ssegirinnya. Abali ku mukolo puroguramu ya NUP balabudde ne Ssekulabula, naye nga sinnaba kutwala mu bingi, sooka owulire oluyimba luno. Ssegirinnya otusadde nnyo. Inna lillahi wa inna ilaihi Mukama yatuwera yajjako naye nze simanyi oba alituwayo mulala alinga ono Ssegirinnya. Kumakya leero tufunye apudeti nti agenze Mr. Pudeti. Kati no more apudeti. Abakulembeza ababi wano nga bangi, Mukama wanditutaabonoleka Pudeti. Ab'emitwe minene bangi wana batutigomya kyo baleseewo noyita Pudeti. Wandimwongedde omukisa n'alabirira abantu be, abaana bamulekwa bannamwandu bonna balabirira essuubi lisanguse. Mulamuze ekisa byonna byamusobako, Mukama bimusonyiwe. Muwummuze emirembe mukwano gw'abangi, Walumbe talina kisa naye Walumbe yabulisewo ab'emitwe miyaye bimenke biri mu kisaawe. Bad news. Abasajja kituufu tebalina kisa, balekawo abokkabira abali b'amayirungi ab'emitwe emiyaaye ne batwala omuntu ow'omugaso mu ggwanga. Ssegirinnya yafudde. Otunuulira obulumi mukyala we bw'alimu ne bw'agenda okuyitamu n'abaana be, naye tya maama. Kano akatambi ke ngenda okuzannya buli wenkalaba mpulira nga n'omutima gummenyeka. Omukazi yalaajana naye abasajja baagaana okuyamba. Omukazi yalaajana. Teri muzadde ayagala kutunula mu ntaana ya mwana we. Buli muzadde kyandyagadde okulaba kwe kubeera awo mwana we n'amuziika, so si muzadde kutunula mu ntaana ey'omwana we. Omukazi yalaajana. Nga sinnaba nakutwala mubiri mulumbe, warning zizze. Katsooke mukana buliko bannange munyambe, bannange abakulu munyambe. Ndi mulwadde bannaaye, ndi mulwadde njagala kukulaba ndabe Ssegirinnya kikyaliko. Maama ntwalidde omukulu, ntwalidde pulezidenti bannange ne mugamba omwana wange ale maama omwana wange Siringa annaye munyambe, annaye munyambe maama. Maama basakakakakama njagala kulaba kyakikololanya munnange ensonga mwana wake Ssegirinnya Muhammad. Maama baana bange baliko bokka bweti. Katuvudde bulago bannange. Oyo ye maama, oyo ye muzadde yalaajana nti maama ne bw'omusobya asobola okugamba nkuzaalukuse, niye embeera bwe kutuukako adduka misinde n'ebiri aba takyabijjukira. Ye maama wa Ssegirinnya. Kitalo nnyo, kitalo nnyo. Mubiri oba ebigenda maaso mulumbe nga bwe nabagambye mu story yaffe eyasoose, nabategeezezza nti waliwo abali mu kwesoma ogenda okutabangula okusosonkereza aba NUP ku lumba olwo, wabula babalabudde
kubanga aliwo ababadde bazze nga bagamba temwogera bino temwogera biri kakati babalabudde era gwe mulimu gwokka gwegenda okwogerako ku bimu bye twakkiriziganyizzaako ti muganda waffe tugenda mukolerako nnyo byabufuzi newankubadde ki abadde munnabyabufuzi njabbasaba ne mabulira nti ngenda kwesimbawo wano temunkubirangano pasi kyekyakoze eki si kyatuleese tetugenda kusanyukira ku ntaana ya muganda waffe sigenda kweyambisa kazindaalo kano kwogera kipya kyesikolangako abamu bakozesa bigambo abalala bakozesa bikolwa muganda wange Segirinnya gwe mwogerako sitandise naye ku musango guno kuva dda ng'akyali kansala mu KCCA waffe abamu mwatukazaako amannya ga lawyer wa struggle zendage wali struggle nange ekibuli kyange nteeka ekyogo omulimu gwe nakola ki gwe nasoma ate ku bwereere abaana ba struggle yonna gye bali ekyo mukimanyi ayimiridde mu maaso gammwe ye puliida wa his excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu nali puliida we nga tannaba na kusalawo kujja mu nsonga zino neefuuka puliida we ne baamukwata Arua era nenjiwawo omubiri fe bapuliida abamufunira beeri nga tuli mu high court eggulu ne baamukwata ng'awolereza mmwe abalina okukola social media yakwata omuzindaalo n'akuba emmeeza pulezidenti w'abantu n'ateebwa yali Kamakogera Samuel Mwezi Mulindo mbadde munnamateeka wa buli mulwanyirizi w'eddembe gwe siwolerezangako mu ggwanga lino obudde kwa Kizza Besigye ogenze ku Erias Lukwago ogenze ku Betty Nambooze ne mmeeya wammwe ono nze puliida we Worship Namayanja n'ebyo byonna tubikola kaliko engeseeyo gwe siwolerezanko yekka ye musajja w'ekikoofiira ate sobola muwolereza kuba nze puliida yekka akyasoose mu nsi yonna okuwaabira President Museveni successfully bwe namutwala mu ICC era emisango gikyaliyo ng'amaze okutugumbula n'okusalaasala abantu b'e Kasese kubeera Kamakogera nze puliida nze looya w'omusinga Charles Wezire Mumbere kati ebyo byebimu ku bitonotono bye tuyinza okubabuulira olwaleero nti ekindeese wano nzizenga puliida nzizenga mukwano gwa muganda wange wetubadde tutambula naye baffe abamu ekibuli ekyomubiri tukiteekayo tulina enkovu okuva ku bukookowe amannyo ge tulina bagakyusa bukyusa si lwakuba tuli babbi tulina enkwagulo mu biwato tulina enkwagulo ku makulu gaffe si lwakuba tuli babbi naye lwakuba tuli baana baki ba struggle tuzze wano kulwa muntu wa struggle yenna agenda okuteekawo embeera mu nteekateeka gye twategese ng'abamu be mbabuulira malabula kino ne mukuba mu ngalo nkola ki malabula tukitegeddeko twabadde mu paalamenti netuteekawo akakiiko twatandikidde ku ddwaliro from eddakiika esoose kuba bampise ng'abantu batandise okuteekawo embeera omugenzi yabadde tannaba nakukola ki kugibwa ku byuma abantu batandika okuteekawo embeera kanteeke nayo record straight abasawo bampise ne baganda bange bano ne bagamba mu mateeka tusobola okugjako ekyuma nga wakyaliwo ka pulse mu mateeka tosobola kugjako byuma ku muntu nga wakyaliwo ki kale ntenabakola ki kugolola era tewabaddewo byabufuzi byonna mu nsonga eyo bw'obeera ku byuma bayinza okugamba abantu nti tewakyali ssuubi n'ekyo kibeerawo olw'okuba eddwaliro liba likyakola ki gyokoma okubeerayo
gyokoma okubanga osobola olina okusasula ssente. Eddwaliro lyalabye nga insurance erina weetuuse weekomye, kwe kugamba ab'eŋŋanda nti tuggyeko ebyuma oba nedda. Neebaza baganda bange, baganda basigirinya, neebaza mwenna okuba nti mwaganye ne pressure yabaddewo okuggyako ekyuma kuno Busigirinya nga kalayini tekanakola ki. Batwa baganda Segirinya si ye muntu agenda okulemwa okukola ki, okusasula. Era nafunye emmeeme ennungi, mwenna mubaddeyo mu ddwaliro tewali kibi, obeera n'essuubi paka ekyuma ekikola ki, ekisirika. Awo nabadde boogera kalebule nti wabaddewo embeera, ekyo si kituufu. Bwe twavudde awo ekufuna obuvunaanyizibwa buno tubaddeko okuva eddakiika eyasoose era tugenda gumalako. Neebaza akakiiko konna. Enteekateeka y'okuva mu ddwaliro yatambudde bulungi, enteekateeka ya paalamenti yatambudde bulungi, enteekateeka ey'Ewambogo yatambudde bulungi, enteekateeka y'e Kawempe bamuguddemu n'oluguudo lwa Muhammad Segirinya Road nayo yatambudde bulungi. Mu maka ge abasuzeyo mwenna tubeebaza, nayo yatambudde bulungi. Njagala ndabula omuntu yenna alowooza nti enteekateeka y'okwerekera muganda wange, mukwano gwange, omwakalo w'abangi nti bw'oba olowooza okugikyankalanya kugenda kutandikira wano, tekijja kusoboka. Neebaza abakulu ba paalamenti, omukulu ono mulabe, ezo ze mmundu emmenye. Twabadde nabo mu paalamenti ne tuteekawo akakiiko akagenda okutambuza omulimu guno nga buli muntu waali. Omuntu yenna alowooza nti kyetwateesezza mu miitingi agenda kijjawo wakati wano akyuse enteekateeka agenda kuba linnya yaki. Tukyalina obudde obw'okwogera. Obuvunaanyizibwa bwange bwakuteekateeka si bwakuwa speech. Njagadde bawa update. Mwebale kwaniriza munnaffe bulungi. Paalamenti mwebale nnyo, tukyatambula bulungi era kikakasa tujja kumalako. Mwebale nnyo, mwebale ddye ddala. Era nja basaba nti omukulu nga bagenda obbagamba ne bwe tunaabeera 2,000 oba 3,000 wano oba 4,000 enteekateeka etulabirira okuva kati paka wetunaawerekera muganda waffe, mukwano gwange, client wange Ekwano Busigirinya ku ssaawa 8 zijja kutambula bulungi, tewali kigenda kukola ki tulemeza. Kwagala n'ensi yange Ssaabasajja Kabaka Wangaale, sigadde ndi Samuel Muyizi Mulindwa, mutabani wa Frederick Walukejje Mulindwa, Pokine yasooka Mulembe Omutebi ate Munnabuddu. Mwebale nnyo, mwebale ddala.